Gamba? Kulika ki? Nze nazaalibwa nkimanyi Kafeero yanzaala. Kizibu tekisoboka. Kafeero abadde ng'ayimba Nagawoogu. Nagawa mperezedde ku lyange. Nagawa yampitirirako. Nagawoogu. Sirina gwe nnumya. Ekigambo kibadde kisuuse you people. So Aminat mami. Oli otya okubanga njokyayo nange nkwe interview. Kivuddeyo nga gwe mwana. Nze munjeko nanyera bbiya wange obulungi sagala bbiya ntugere bana abaana. Embeera tuli basanyufu nnyo olwaleero nze Walukaga Mathias ndi muganda w'omugenzi Paul Kafeero mu Ndongo ate era nga yali omusomesa wange nti yansomesa nga nkyali mu kyalo nkyasoma nga mpulira ennyimba nga muwagala nnyo bwe najja ne Kampala nali mmanyi nti siza okulaba ogusajja ogunene nnyo nasanga kavubuka nga katono nnyo nagamba yii era nali nze simanyi nti Kafeero ngera bwe nakirowooza mbuto nali sikakasa nti Kafeero muntu nga manyi nti Kafeero malayika ekituufu kye nalowooza mbuto kyali ekituufu Kafeero si muntu bino ebibaddewo byonna mubiraba alwanye nga bw'asobodde okulaba nga famire ye ebeeramu abantu abatuufu ab'omusaayi gwe ffe ng'abayimbi batusibye nnyo abaana nange nakebeza abaana emabegako nakebeza abaana natwala Kamunye namba twagabanira wakati kati nga mulimu ne bebaleese nga gamba nti laba ne bakufaanana n'akalevu nga kati omwana atuuse akalevu yakakuzizza ddi oyo wange so ndi musanyufu nnyo nti olwaleero Paul Kafeero abaana bavudde mbana ngera bwe yayimba mu driver kyova otuvugisa oti ettima akayimba ako naga Swazi Niga ne Simon Peter ne Elizabeth basigale kaanikale Dube yali tannabaawo kati nasooka yimbako bano basatu era olaba nti be bali abantu abatuufu nti ffe obubaka bwe tuwa ku nsi tubeera tulese message ne ba teri mbiwandiiko naye tuba tuleseewo endagaano zetukoze ye mu Buganda nga kiswaza kati nga aba insisting ennyo tumuziikule maama madam nga abalemerako ennyo tumuziikule kyenava mpandiika oluyimba luyitibwa ekitawuluzi lutandika nti asogola aligula komanyira si enanyini mbooli omanyi kyenali ntegeeza nti omuntu asima obusimi bwate nnimiro nga omuntu aziika muziiko manya si enanyiniyo balaba omuntu avuga emmotoka agikuba 10 aba si enanyiniyo teriyo omuntu ayinza kumanya nti Kafeero ye taata wange naaga tumuswaze tumuziikule omusoggolo omuligule kyenali ntegeeza n'ennyimba okebeza abaana okuva olulimbo olwo kati bwe budde babuulira nti nasinzira ku bino ebyakola ki ebyaliwo era abantu mbakubira omulanga timukebeze abaana ekituufu abaana bangi abatufaanana wabaddewo bangi bemulaba baleeta nga ne bwabanga maama we talabanga ku Kafeero mu bulamu naye ng'omwana yafaanana Kafeero nga bamuleeta ate era Abaganda bagamba tekifaananyi si Luganda so tebaleeta omwana bwakufaananya ennyo simanyi akalevu omumwe simanyi eriiso okwana bayinza okutega ne Kafeero yabiyimba naga bakuteza olubbobo ne kakumalayo so kati nkubira ensi yonna n'omulanga nti mukole eki mukebeze abaana tusazeewo abaffe bano ti omugenzi yennyini yayimba muwulire ebigambo bino musaayi gwange nsaba twogere naga omwezi tulonze gwa Kasambula mu nnaku zaagwe 11 tunene ku malaalo mujja mwesibye buli muntu ajjangayo n'ekimu nantongo otyaba bwe kitatoyiga ng'ensolo nze nja kuleeta era nja kuleeta ogutagwa obucu genda kugugula nguleete 11 ogw'omusanvu tugenda kwabya lumbe lw'omugenzi bijja kwa lwa 6 ennaku ntono nnyo nti ziweddeyo wabula nkubira omulanga abazira kisa mwenna kuba abawagizi ba Kafeero abali banyumirwa Kafeero abawagaliza famire ya Kafeero ebirungi n'abadde bagoberera bino ebitambula kati nga tumaze okufuna ansa mutukwatireko twabye olumbe luveewo olw'ensonga tuyina omusika waali ate tabeera mu Uganda
I know. Simon Peter. Kujjo bannange. Katuli. Bambi kidube ono ensonyi za kitawe yennyini nnyini. Nze yabeeranga emaganjo ne Pawulo nga tulina bisirikirwa. Ando yagala nkugamba ekitata kyatagamba. No, like embeera egenda maaso mwebale. No, Mukama ffe n'atusaasire buli omu agumire waali then tujja kufuna obudde tuwayeemu nga bwe mulaba kati tuzaayo ku bakadde. But then mwebale nnyo kubeerawo the media, mwebale kumanyisa abantu bibadde bigenda mu maaso. Ebibadde bigenda mu maaso byonna mbiraba baganda bange simanyi na kye nnyinza bagamba. Babadde batiinako obusungu bukkakane bajje bagenda n'otuwagira kuba endongo tugirina. Thank you so much. Naye tugenda nnyumyamu right now we are running. Tugenda batunyumyamu. Sirina kye ngenda mugamba. Mukama yatusonyiwa ffenna. No, waliwo nze simuyinaako obuzibu naye waliwo ekintu kyotasobola kwerabira but then I'm okay. Nze my heart is well. Mutima gwange nze mukakkamu naye simuyinaako any problem bambi. Ati tubadde tukolagana muki? Like we didn't have any business around. Tetulina kye tugatta so naye nga simuyinaako obuzibu.